Kongera kulabika nga tutegera ense yinza kulabika ntekedde etya mu mawanga ag'enjawulo. Mukwano gwange gwe ali ku nguudo eziyingira ezifuluma ekigo ekikulu Kampala, mukkirize tutandikire wano mu ssemazinga wa Africa, naddala munda mu ggwanga erya Burundi. Enkolagana y'omusajja amanyiddwa ng'omu Russia n'eggwanga erya Burundi yandibanga mukwano gwange kakati etuuse ku final stage. Nengera minisita avunaanyizibwa ku nkolagana n'amawanga amalala ow'eggwanga erya Russia, bamuyita Sergei Lavrov. Sergei Lavrov ali ku ssemazinga wa Africa yongera okulabika nti mukwano gwange atalaga amawanga ga Africa, wakati mukongera okulabika nti bamuyise mu bugenyi obutongole ali munda mu ggwanga lya Burundi. Yatandikira munda mu ggwanga lya Kenya, yagwa mu ggwanga lya Kenya mukwano gwange nga tategerekeseeko. Bannamawulire twalabirawo Sergei Lavrov nga ennyonyegwa mu kukibuga mu kisaawe ekimanyiddwa nga Kenya International Airport oba Jomo Kenyatta International Airport. Ogenda okukakana nga tumulaba mu office ya president amanyiddwa nga William Ruto, nga waliwo ensonga ez'omunda ezongedde okulabika nga zimututteyo Sergei Lavrov. Kakati no munanga muli getongera okubanga tofuna yakyadde munda mu ggwanga lya Burundi n'asisinkana minister avunaanyizibwa ku nkolagana n'amawanga amalala ow'eggwanga lya Burundi amanyiddwa nga Shingiro. Shingiro ayongedde okulabika nti atukakasa nti obugenyi bw'amasajja mukulu Sergei Lavrov okumutwala munda mu ggwanga lya Burundi nteekateeka za atomiki. Ag'omunda getongera okubanga tofuna eggwanga lino erya Russia n'eggwanga lya Burundi balina omukwano ogw'omunda naddala mu nkolagana mu bikwategana mu bya tekinoloji. Minisita avunaanyizibwa ku nkolagana n'amawanga amalala ow'eggwanga erya Burundi bamuyita Robert Shingiro agambye nti kino nakyo kyabyafaayo mu mwaka gwa 2022 mu November, waliwo endagaano gye twasayininga n'eggwanga erya Russia naddala mu nteekateeka ez'okutuyambako mu bya tekinoloji. Burundi na yegamba teyagala okulabika nti mukwano gwange esigalira mabega, eyagala okwongera okulabika nti nayo etambula n'omutindo naddala mu bikwatagana mu bya tekinoloji. Wabaddewo enteekateeka zonna ezibadde zigenda maaso n'okubanga zikolebwa, baagala okulabika nga nabo bafuna amasannyalaze agamala. Burundi egamba nti amasannyalaze gaffe tubadde tegamala bulungi, nabwekityo baagala okulabika nti bakwatagana n'eggwanga erya Russia naddala mu bikwatagana mu bya nuclear power plant, bafuna amasannyalaze, bafune tekinoloji, nabo batandika okulabika nti bakulaakulana. Kati batukakasiza nti enteekateeka ziri ku final stages, enteekateeka ziri ku final stages wakati w'eggwanga erya Burundi n'eggwanga erya Russia. Era batukakasiza ne bikwatagana mu byensoma, Russia eyagala okulabika nti eyambako eggwanga erya Burundi naddala mu bikwatagana mu byensoma, mu bikwatagana mu bya tekinoloji, awo mu bya science. Kakati no munange bwe bugenye musajja mukuru bwabaddeko Sergei Lavrov munda mu ggwanga lino munange erya Burundi. Asoso kulabika nti asisinkana musajja mukuru no Robert Ishingiro, minister avunaanyizibwa ku nkolagana n'amawanga amalala ow'eggwanga erya Burundi. Era abadde tennaba kuva mu ggwanga lya Burundi akiibe kibagenda mu ggwanga erya Mozambique mu bugenyi bwaliko wano ku ssemazinga wa Africa. Asoso kusisinkana pulezidenti w'eggwanga erya Burundi Evariste Ndayishimiye. Ndayishimiye omujjukira bulungi nnyo yadda mu bigere bya musajja mukuru Pierre Nkurunziza. Ebya Pierre Nkurunziza obijjukira baatugamba nti hati feria, naye ngajjukira mu biseera ebyo bwe yafiira Pierre Nkurunziza omukyala we yali agenza mu ggwanga lya Kenya ng'ekirwadde kya COVID-19 kyongedde okulabika nga kimubala embirizi. Kakati ne batugamba nti omukulembeze Pierre Nkurunziza munnange hati feria, omutima gwagaana ogenda okukkakana ng'akitadde. Kakati nono walonda musajja mukuru Evariste Ndayishimiye esawa eno yakulembera eggwanga erya Burundi, asobodde okulabika nti babake ensonga zimwongera okulabika nti boogereseganya. Burundi eno limu ku mawanga ku ssemazinga wa Africa gaagambye nti nedda ffe tetulinako nampa wengwa, ffe tetuli bannampa wengwa. Eitha tetuwagira Russia kulumba ggwanga la Ukraine, ate era tetugamba nti omu Ukraine gwe tuwagira ffe buli omu tulina enkolagana naye, engeri gye tukolagana muko naye Russia tukolagana naye n'omusajja amanyiddwa ng'omu Ukraine. So zenteekateeka ezo, so musajja mukulu amanyiddwa nga Sergei Lavrov ali mu kukyalo wano ku ssemazinga wa Africa. Jjukira nti ne minisita avunaanyizibwa ku nkolagana n'amawanga amalala w'eggwanga lya Ukraine naye abadde wano ku ssemazinga wa Africa. Omu Russia n'omu China kyonna kye baagaza ssemazinga wa Africa, omu America kimulumya omutima.
Iriza mkwane guange subaru kulabikanti mkuja yeyo mkwange ya Burundi wano kusema zingabu Afrika. Tusubaru kulabikanti mkwane guange tuchiba chiba. Tuetaga kuungera kulabikanga tuge na mawanga garu kwa rurabulaya. Ama ulile gage nukungedo kulabikanti mkwane guange gaze. Ngagate geza anti government ya guange ila Russia. Erine ili atoli omusajja amanyidu wango muyukune nilie kubye nilibira. Omurasha munumba zino za Eyongedde okulabikanti mkwane guange akubye. Kumwalo oguma nyidu wanga Odessa. Russia a destroying esanyi zawo eryato lyo musajja manyidwa ngo mu Ukraine libaddeke mali mukwano gwange abasajja bali kubye chikompora bali sanyi zawo omu Russia kukusinzira ku Russian military defense etukaka santi waliwo ba destroying basanyi zawo eryato erimanyidwa nga Yuri Orofaskanko Yuri Orofaskalenko liyato libaddeko ebyokulwanyisa ebyagwangira Ukraine mu kitundu ekimanyiddwa nga Odessa omurasha talira bizako naliyisamu olwocho baka kasena baganti omusajja aliocheza omurasha eryato aliyisizamu ekikompora nacho nekiruyocha Ludenko atukakasa agamba nti Yuri ebide niwe bide nga abasajja bali kubye mu kitundu ekimanyiddwa nga Odessa kukusinzira ku mulege tongero kubanga tufuna Ludenko agamba nti likuta omuliro lyonna ne limenyekamu kubaddeko ebyokulanyisa ebibaddeko omulasha tabiganyiza eryato laliganyiza kutoka ku lukalu lyonna ne libira Erinnya lyalyo etufu nga tebannali tutuma Yuri lyali liyitibwa CDK dash chukumi asatu mosanvu. Lyazimbibwa mu mwaka gwa 1970 mugumu mu biseera bya Soviet. Lyayambangako mukwano gwange. Lyayambako abasajja bamanyiddwa nga ba Poland be baalizimba. 1970 mugumu. Kakati no munango mu Russia aliyisizamu olwocho alisanyizawo zentekatekezo muli gogo beko tubegongera kulabika nti gajja mu Russia bwato bakubiri atuli omusajja manyidwa ngo mu Ukraine naliteka wansi musawa abiri munya emabega gatongera kubanga tufuna Russian air defense systems batutegeza basobodde okuziyiza emizinga 12 high mobility artillery rocket system bongereza nge ya supplying system eno bino kambigo ne bwen kusibulira kuline gulire atise bisigadde na bikuwa kusawa nya uliriza musawa biri munya emabega kantandikire no waguru banange no radio nakugamba radio station zendala nze nakiriza nganze sonko baweleza bananga balera simanyi radio station zendala zona kazi kube music baba nafe katukuwa maulire wano report ya yongera kulabika nje jange furuma ngetegezo kufa mu defense misi ya gwange ila Russia bagama nti Ukraine esobodo kufiriwa bapiganaje bikumi bibiri mchitundu ekimanyiddwa nga Donetsk wabula wabaddewo n'ebimoto kabisa tebiri amad ne transport vehicles ebimoto kabirala 12 ebimunga bibaddeke ebyokulwanyisa ebibadde byongedde okulabika nti mukwano gwange bizene bistationinga okwagala okulabika nti bakuba omusajja amanyiddwa nga omu Russia musawa abiri munya emabega omu Russia agamba nti Russian air defense systems zisobodde okuintercepting emizinga gibadde 12 okuva mu high mobility artillery rocket system ya gwanga lya America ne Bungereza ya supplying long range storm shadow emizinga gino gibadde najo gate emizinga 12 nga giva mu chuma ky'omusajja amanyiddwa ngo mu America batch stationings ne Bungereza ya supplying long range storm shadow emizinga 12 omurashi abadde mukulwanagana najo giganya okukuba mu target nayenga mumezinga mukwano gwange mulunjatu mulimu omuzinga gwa storm shadow cruise missile
Omungereza jojejimu kumizinga jeyesiga ere mizinga jeje supplying ere gwange ya Ukraine nega mama sajamu kulu zerense kentie jo chujesiga omurasha najukuwa musamvu najisamo urocho kakati nubaba adema musende kide kumine ebiri nduboza basajja babadde batandisokola chetuita count offensive omurasha musawa abiri mwenye mabega abadde mu mulimu ogwo agambye tusobodde okubaka mukwano gwange abasajja badde bagala kutuyisa mu lwocho ne tubagamba nti nedda Russia eganye Russian air defense systems zisobodde okuziyiza emizinga gino 12 nabaga nti nedda sebo